Omusumba David Martin Ssebuguzi. Sebo. Sawa nso okuddamu okulaba nate nga tufundikira omwaka. Webale kubeera mukwano gwange. Mirimu gino egy'empuliziganya. Emikwano egitera kusigalawo na kubeerawo nnyo naawe. Omuntu aba akunoonyaako n'akubuuzaako. Kizaamu amaanyi nti oli mukwano gwange. Twasembayo okwogera emboozi yali mpanvu. Abantu bano abali ku channel eno n'abatulaba ku TV baginyumirwa. Yatugenda mitwalo ndowooza nga abiri andi abasinga baali baku appreciating olwo ebigambo byewayogera. Mu bibuuzo byebadde ngenda nga nfuna ensonga laki nkunoonyezaako ngaomwaka gugwako ekisooka obusumba buvaamu. Obusumba tebabuvaamu okujjako nga tomanya kuyita obanga waliko byonoonya. Obusumba saabuvaamu nkyabulimu era nkyabuulira enjiri. Ndowooza kye bategeeza nti ekkanisa nagiteekawa. Ekkanisa si kwe kuyitibwa okusinga obukulu. Okuyitibwa okw'omulimu gwaffe ogw'okuwulira enjiri kwa kubuulira njiri era enjiri ngibuulira mu makanisa ag'enjawulo, mu bitundu eby'enjawulo, online media, lwenfunye omukisa naye nga kyali kigenderere okusirika. Ennwana z'entalo nnyingi. Obenge nyinyozo kwa ntalo akati nze enwane yange simalaga papala ndi muntu yekenenya nemmanya ekiyinza okufuutukawa nenkibaza okusinza kuwa gyendaga akati nze bwenamanya gyenjagala okulaga nenkola enwana eyo gyenakozesa yakusirika akolawo omulundi ogusooka nyagala omweyanjulire amanyago obusumba bwo ne wawasolo kulifaalingako. Andaba amanya agange yenze David Martin Ssebuguzi ne muulizi wa njiri eya Kristo Yesu nankubadde nga abasinga baganya okumbita omusumba ekisinga obukulu ate nga nze sikyenkulembeza nkulembera obuweereza obukola emirimu egy'enjawulo babuyita Alive by Faith International Ministries tetubadde na kanisa formally naye tujja kutandika ntandike mu maaso kaawo nga mu mwezi n'obutawera era enteekateeka zigenda bulungi buli abadde anoonya Musumba Martin yalagawa musajja ono yalagawa eri aba mpita akasajja kali kaalagawa it doesn't matter sigala yenze mbadde mu nteekateeka nga ndi mu maaso ga Mukama nga ampa ekituufu kye nteeka okukola kubanga we emyaka gye mwammanyira abasinga ali mubuweereza bw'abantu abalala tuva Muzeyi mu ndeeba Victory. Mu Victory. Okugenda kwe wamugana nga gye nali mukwano gwange. That is House of Prayer. House of Prayer. Ne jenzi jenzita yona yona. Mbadde mbweza bw'abalala. Nga mbuyambako nga nkula. Neyongera okumanya byenteeka okukola n'okumanya Katonda. Naye nga nalina okumanya ekyange kyeki. Era kye mbaddeko ne Mukama nga gye ne mukuzuula. Kye mmaze akaseera nga nekizuula. Kati nga nze n'okweteekateeka n'okulindako ebiseera bituuka ebyokkola. Kakati ebbanga ly'obulidde omwaka omulamba n'egigwamu waliwo ebyogerwa byali bingi ya Pastor Martin mubbi ya Pastor Martin mubi mu mwaka guno omubi olinayo essanyu ku mutima lyonna nnyo nga nga tuvudde kuba nti nkyali mulamu kuba nandifudde sina kirwadde kinkutte nti oba pressure oba stress olwo ebyambaako ebyanjogerwako ebyanvumibwa nti nagwo ejjalu bansanga nga ndi bwereere oba bansanga kyagasa so ndi musanyufu katonda nkumye nga nkyali wamu oluma ndiwekyakola amagezi gakyakola omwoyo gukyategabu so ndi mulamu naye ate essanyu eddala lye nnina nti katonda yamaana abikula amazima mazima ki omubuulizi w'enjiri omu yatugambako edda wali nti amazima ne bwegaza okukala eki ne gambalanga obulimba bwagenze ge gasookayo kubanga otebagazibira ogabwekumo n'obudde ne geyoleka kati ebyayogera nti omusajja mubi wa kutwa wa nkwe mubbi byali akaseera ako ng'omuntu alina kyagala okutaakiriza
ayezi ya yama nyama zima ni mmanyanti neka kuna manyama zima aliga jayu so yesa ayo gira ni yesa manyamu kasera we na yao kanine mganda wange kariyamu kola kovu hiku vanga na yisi limanyi nige nama nyanga sene teko biogira ko babi ogira kati omuntu wa vanga abadda kuwai yisa nawe nomu wai yisa mufa anagana atende sagala kufana na bantu ila abantu wa maiba chima hindi ya kanyo kufana kufela ngunda banganze na nefa na na uma hindi njoketi na pasta David Makini so so gede na kufana nchagungu ati so nisanyi nanti katunda sunda kunzu yambo liriza yambo liriza yambo liriza ila ito nachita ati chaino kubaa ukubanga chanyama nungu nzula chanyama kunja katunda kupia okumanya obulamu bwende ku kutambuza ne geto kubuka yamu ne mente ku gasa kusinzira ku byazuwe byali mawulire muli mama kama tibona amalungi agali eyo nga nawe kwenyini ku olimu wali wengirie yabulirwangako ngegana okwe kusanga abantu muli mama mchalo wo ku bilije tujo tuka maso kawo owuliramu okwe jusa wa decision jo asala wo kuve mu ndeba okugena muwerezo obo ekigambo sejjusa linnya lya muntu naye ka nkikozesa ng'ekigambo kubanga mulamu buno ekituyamba okubeera kye tuli okusalawo kwaffe our decisions they make us who we are ate abantu kye balina okumanya nti bw'oba n'ofuuka amakulu mulamu era ng'onogasa omulembe n'abantu katona mwakuweza obulamu olina okuba omuntu asalawo ku kyoyagala n'okusalawo ku ngeri gy'okifunamu n'olwekyo okubanga mwalimu okulumizibwa mu kusalawo kwange tekyankosa kubanga tekijanga kyangu tekijanga kiri ku sokulusaniya buli kimu kirina omutango gwakyo so nze siri muntu eyevuma ejusa okusalawo kwange nkoleze nkola mulamu gwange kubanga mbamanyi buli kimu kirina omutango gwakyo ate ndi willing to pay every price I must pay for what I want so gye nava wamuze nyatandikira bayirewe naddayo era gye wakomawo ewaka wabeera waka era ebyali byanjawukana okuweereza bwa muzeeyi wange tebyali nti byali bya waka nalina okuzuula nzaani katonda ayagala nkole ki emirimu gyatumyemu ku muzeeyi wange nange gyayagala nkole gyatumyeku nange gyayagala nkole ye byenkola byenteekeddwa okukola era gwe nalina okwagala okuba n'obumanyirivu obulala mmanyeeko ebintu ebyenjawulo tuga kitambula kitya nkole emikwano yesa ndikoze nga ndyawo nange yazingamira awo so kina kyenejjusa era silowooza nga nalumwa nnyo kuba nze nasalawo kyebankase kinnuma kyeneesaddewo nga nze kinnuma yenkula yange ng'omusajja wa katonda when things have been going wrong nga bwe kirowoozebwa waliwo olowoozezaako okufunayo omukisa okwogerako ne muganda wo maybe okusinziira ku kirooto kyewali kyemwagenderako ekirooto kyemwasookerako okugendako ngaola mulinganga bakivaako we nayagalira njogereko naye nali sinaba kuvaayo nga saagala twawukane nga baaliwo kubanga twalina okuteesa mitima gyaffe nga tumanyina okugabana nti ffe tulikola enjawulo abaweereza baleme kwawukananga babesoni baleme kwawukananga sitaani na katonda twayagala kuteekawo kifaananyi kirala nga twagala nti mukama nga watuleese mu kibuga n'obumwaka obupya n'enkola empya mu mulembe omupya twetutandike ekyenjawulo so we namugamba nti njagala twogeremu nali nkyali naye nga njagala musiibule mutongole ngende mu lugendo lwange lwa isirayiri mu kaseera ako nga pulaani yange akimanyi oba bwe ndidda nga tufunye kanse mugamba bifaigo bwe nkomawo nga tumazeeko omwaka ogwo tutule wansi amanye pulaani yange ampe ku magezi nkirindako oba kale naye ne tasoboka nange nasanga busanzi nga kitakkirizwa kubeerayo mu mboozi ezasinga okuyugumya amawulire mwalimu obwannannyini ku ttaka wali asinamba bbiri bayithen ettaka we lyagulibwa matini bubbi bungi kiki ekyakutuusa okukuganisa okubeera ku ndagaano ebo babo tetwakuwulirako baali bakayanirwa nali namba bbiri mu ki
mumaso gaffe ezo kacha byonna abalangi kamategeze nti Yesu yaita yo assistant pastor Yesu yaita pastor nga pastor oba oina myaka meka oba wakatandika jjo oba watandika dda bobanga oli mubuzi wanjiri oli pastor oli pastor eri assistant mulyejeeko nensonga ti abamulimana okola emirimu gyammwe nemudda mirimu gy'ababungu era nze saabeeranga wansi wa musumba yenna nga nkola nga assistant we olwokubanga tebanga kuwolesebwa kwange nafitibwa kwange na mulimu gwange directly nga nkola kyentekeddwa okukola naye nga n'obuvunanyizibwa bwemmanyi nti mu maaso ga katonda nga mukama waffe yesu muvunanyizibwa nganze ku bantu ne ku mirimu gyampadde okola so saali namba bbiri munessalire mu buweereza bwa muganda wange nalimu nganze ate nali mmanyi nti obudde bujja kutuuka essaala lyamveewo kubanga tebamutuma mulimu ogwo nange tebantuma nti ŋŋende mbeere namba bbiri we naye kulwokubanga tukolagana n'abantu tuliwo okuyamba abantu kwezuula kutuuka gye balaga obuweereza bulinga nga takisi era bulamu nti omuntu abako siteegi waaviira mu mmotoka tusamukaka kusigalamu ng'atuuse waaviiramu so ebyensonga z'ettaka saayi sigenditole tukiwandiiko kyonna kyekisooka okugyako mu media naye general manager era nayo nalina obuyinza nga mali okukoma nze mmanya wenkoma ku bintu byenkwa n'abantu wesituuka situuka wesewanvu yaayo so saayina interest tewalina interest naye wakimanya mu biseera by'okugula kuba wali nnyo mu misingi egyo saalina kwagala kubeera mu nannyini kubanga nalimanya nti nina okuyitibwa okwange n'okwolesebwa okwange kwenditandika ewantu mu budde nga butuuse waweebwa ku mukisa ogwa waaliwo omukisa ogwali gukusobozesa okubeera signatory mu weweerowoozaamuko ate gwali wanaye saagala nange kuba nandi gusabye naye tewaaliwo tewaliwe baakikusiinyaako ebipapula saakisaba nange endagaano wagirabako ng'ewedde nagiraba mu draft form ekopi esooka kuwa ku magezi kakasa spelling biki biki nagirabako naye era in passing twali banjawo ngaolabamu n'owamunno paka leedayo gyevudde naye nga temwali mu nnyo ne waatwa nti banyigamu naye era nange nali saagala kubanga nali mmanye nga okuyitibwa okwange kulala nnyo era nga bwe nabagambye nti akadde konna nga tutandisa omwaka omupya 2022 ngenda kusabuukulula so nali mmanyi nti wali ndiwo okuyamba cause ekigendererwa ekya muganda wange ntambuleko naye ate mu kustage eddako nange nveeko okuleka aba famiry kwaliko omuntu omulala alina gwojjukira okulabako mu kuyitamuko well meeting gye nalimu yalimu abaweereza ab'enjawulo abatunulamuko nengamba basignatories abaalimu ebyapa ebyaso ebyanga bifulumye so enteeseganya simanyi baazirimu bambuloka saabategeera bani banegotiata saabategeera n'abatunda saabategeera ngamba amannya agaateekebwa kuba kati obuzibu bwasooka okuvaawo ng'omuwala agaanya okusayiningako okwongerako abantu ebyo nange ate byansanga eno mu nsi mu kibuga nange ne binkanga kubanga naye sikisuubira ndi ate kirimu interest ziri personal because point yange eri emu mwakolanga mwatugambanga ngenda kuteekamu because walimu mwatugambanga nti ttaka tusonda lyaffe later tuzuula nti ate ettaka liri mu mannya ga famiry andi ffe nze gwe nali ntegeera yali buweereza so si bantu gwe n'otafollowinga kumanya oba kyobadde okolerera kigenze mu buweereza bw'olwanirira sayimu kati ndi ku pulogulaamu yo mpagira pulogulaamu yo era singa naganya okujja tewandinkasa era bonna abagiraba bwe baba nga basanyuka byenjogera bakimanyi pulogulaamu yo ngiwagidde naye sinze nagikutuma sinze njekuwandiikira sinze nagwira kamera era bwe bategenze ku mpewo giri gye biggwera tosobola kuŋŋamba nti mugenyi jangu onyambeko tosobola so nze nga bwe nagambye bwemaa ntambula n'omuntu niwaba taŋŋambye mmanya waayagala nkome lwaki byakwewunyisa tuli balokole tunula mu kamera eyo ng'oyogere tuli balokole
So what do you want to do with your movie? You want to do it? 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 Ndi munsi nonya kiddako nina clip yo ngo wa conclusion noga matoyagala kogera ku kiwota manyi no kusinzira ku byomanyi tekisoboka wajjano no tolambuli amuko ku mukyala manyi dwanga Suzanne nako ne tumwe kiti bwaranso kati mami ona atusonywa e yamazano bazar e kati mami mami wa kanisa mulamba mabuja kuziba banange ehe No tulambu ila mochia ala bagu nje tutagala kuda kubaa evie mabiga biba biya mabiga. Ya nangisaka abindamu. Ne utulambu ingidikiro gamba to chisoboka. Nechimane chisoboka. Nenda wali umu ntuwavira mkwano go. In fact, nasu kane kuo Uganda wu. Bible gamanti, wali umu mkwano ye gata na awe kusinga kuo Uganda. Especially mumbira. Izo bubi mukwano gwa so kusingira muganda mumberi so si mu musayi ne mumberi ne mufuka ba mukwano kichikwata so mukwano gwa bobo mmanyi ebigendererwa bye byalubirira principles ze omoyo gwe okukiriza kwe you know empisa ze mune mbyogama ati mumuwayiriza oba bamulimi mpindi ku mugongo so nachogera nganja akiriko mu kaseera ako kubanga nagamba nti ndi mala kulabako nga eno omukulu yayogeredde kubanga waliwo akawuli akalaga nti omwogera bituufu naye kati ne bwe siriddamu nga bwe yeyogerera ne kati nkyayogera ki so in other words Mukasera ako nali mbuusa buusa kubanga muganda wange sikyamumanyi nali mumanyi mukaseera ako nsonga zaffe ne Katonda yegira nga tukubirizibwa okutambula ne Mukama nga you know ndaba mumuwayiriza ne nokakasa nekituufu musawuninga osawuninga agamba nti waaliwo okukyuka mu kuva ku origino Nedda, ebintu byonna ebikolebwa mu bulamu bw'ensi birina obusobozi okukyuka. Strategies zikyuka, ideas zikyuka, ebigendererwa bikyuka, oluusi bye tuluubirira bikyuka, bye twagala bikyuka mu bulamu, buli phase omuntu w'atuuka. Ndowooza ka njogere bwe nti nti ffe ffenna tulina obusobozi okukola ekintu kyonna. Singa tuweebwa omwagaanya. Oba singa tuweebwa ebisobozi sokola ekitulimu nze sikiriza nti omuntu afuuka bufuusi mubbi baba bamuzaala mubbi naye embeera z'obulamu ne zimusindikiriza oba n'afuna omwagaanya kiri ekimuli mundu okuvaayo so era omuntu takira kumakya n'agamba nti nja kubeera mukulembeze nga pulezidenti Ate banja bakyagaliza bameka bakifuna. Oli gwe baakizaalira. Akitwala. Akifuuka. Kabaka bamuzaala buzaazi tebakola mukole. Okimanyi ekyo? Nkimanyi. Kabaka bazaala muzaale. So, ffe ffenna tulina obusobozi okukola ebintu si bibi nessalire n'ebirungi. Naye okubanga embeera zikyakuzunza tonnaba kutuuka mu kikyo agaa kutuuka. Tonna zimba, tonna gula kidduka, tonna wasa mukyala, tonna kusomesa baana masomo malungi. Tekitegeeza nti tebajja. Akaseera k'olimu kati gwandaba. Tekanaba kusobozesa. Naye kutemya kutemya kikowe katonda ng'akyusiza embeera nga sente zizengo kamba abaana akamaje eno bagende eno. Katusenke tuvano tugere tuzimbe eri. Kati abadde apangisa n'ogaa tugere tuzimbe lwaki. Kubanga embeera zaakukyukiridde katuloso okukola kiri ekikulimu munda kyoyagala okukola. So okutuuka ng'obudde butuuse. N'embeera ng'etuuseewo ekisobozesa okukola ekikulimu tusobola kukikola anyaloki yalinga air oluvannyuma lwe baapuruvinga ebintu bino ebya relationship eyo kati eri public waliwo olugambo olwaluyitiŋŋana nti ku byakufulumya walina affeya ne mukyala musumba kati musumba omupya
Ngani agamba na inafe ya ni yali yatugatta. Bwe batugamba anga lando omukulu agenda okulaba anga kirabika oli mukavaake. Nagamba genda. Ndowooza singa abaali bakyogera abaali mukakafu. Nze mu Kampala nandibuzeeko we mpitira. Kyekyandisoose mu kamwa ka buli muntu. Kyekyandisoose mu mawulire. Kyekyandinkulembedde. Ayagala abakozi be. Yeah. Era ndowooza kyekyandingobeza ndowooza. Naye nze omuntu gwe najja saagala kuvumayo. Naye omuntu katonda gwe yankwasa nga ali mumbeera mwe yali emyaka gye twasinkana yagimanyi. Wakozi wamuyize mami. Nawe yakozadde. Oh, why? Ati mukyala wa daddy aba mami. Mami wa mwoyo embeera gye twasisinkanamu mwe yali yagimanyi. Ate saagala agiramu kubanga mukama yanyamba okukola emirimu gye namukolamu. Era nakolanga muweza katonda mulamu gwe. Kutambula naayiga byayize n'afuuka kyeyafuuka paka we namukomya kati byeyeyongeddeko sivunaanyizibwa ate era siina nsaalwa kubanga yali layini ye. Singa ofuna kaadi y'embaga nga wenaatera otuuka n'agenda kuba oli bingi oli menta oli musumba we ebyedda byonna nabyerabira nabisuula infact katigwaagano binjukiza nze nabita ate nze natebeerera maama wange swa kuliddirira kati nnabye swa kuddamu musumba okyawa bubi bayibuli bwetu bwegamba sikukyawa yesu bwe yatuyita n'atujja nabye yatujjamu tasuubira kuliddamu ekyokubiri buli kyemmanyi naawe era buli kyomanyi nga kiyinza okkuzza mbeera gy'otayagala kubeeramu okyewala eri omutamivu nga wakuwona kyekikubeera kitwala ku bbaala yasulanga mu ndongo n'ofunayo ne siriimu kati mukama akutaasiza akongera obulamu agenda akuwonya mpola mpola lwaki oddeyo mu ndongo so eyali mu mindi ng'ekulwaziza ebyenda n'amannyo gawunya n'akama kakukiwumuuka emindi ogyagaza ki bweoyita gye bagifu gye bagikomonterera duka in case nga twategedde nti gyeri so sisuubira ate saagala kubanga bwe nzijja ku mukolo gwo kyokola amanji wagira kati daniel ino pogwamu yo njiwagira ensonga lwaki njogererako oli musumba bayibuli ogimanyi nnyo wasoma theology nnyo mwinamu ne diguri naye si yasinga okukula briefly njagala analyzing ensonga eyo okuva mu bufumbo obumu okudda mu bufumbo obulala daniel ensonga ezo saagala ziddamu so it's not right mu bigambo bibiri omuntu bw'aba yagamba nti yakimala aba yakimala ate buli muntu asalawo nga bw'ayagala obulamu bwe butambule kale kati nze siswa kusalirawo gundi era siswa bbaga nyanga siswa bakkiriza lwake mu kigambo kimu is it bibiriko to do what okukola ekikolwa ekyo kya bwakatonda bibiriko andi ekyobaka tuna byanjawulo hey. ekyobaka tuna kyakuwasa kakati gwe ngenyewasizaamu gwe naye namwe mwesoti mujja kusoti nga ne katonda ngenyewasizaamu ok awo nga tuvuddewo byonna bimaze okuggwa tulinawo ekirungi kyenjagala oselebrate ngenda naye ekimanyo gyekijja kukusanyusa kyekiriwa Some of the people we mwayogerangako mwali mugaana okusolooza ebisaawe obutawasa one of the pastors yali atava nnyo mu biseera ebyo yali pasta Bugembe twalabye reunion era week Friday ku boxing day omusumba yagenze ku church ya worship house for the first time what would be your comment obakye mwetali conciliation yekyo hey. Okutabagana era ne lwawona akaima ketwayimanga edda labaayo bwekiri ekirungi ab'oluganda okutuula wamu nze ndowooza nti infact silowooza bulowooza nzikirizanga owooluganda musumba wilson Mugembe kyeyakoze kyamazima kyagwakatonda era kya bayibuli kubanga ebayibuli esomesa nti kristo yali ku musalaba ng'afa katonda yali atabaganya abantu naye so n'atutuma okutabaganya fe naye n'abantu naye sinanawadiza obuweezi wa reconciliation bwe baatuwa era bwe mbuulira buli musuma bw'ateka okubuulira kubanga egyo emirimu gyaffe okuzza abantu n'eŋŋanda wabeerewo emirembe mu nsi so bwe kiba nga kyakoleddwa katonda yamanya emitima
mtu kwa hila kwa tukolo wanga ya jikevela ila ya gawe mpira ya mbili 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 so ndi msanyufu wa gesture ndi ono ya vuma angono atono na achazo ya nono kukubwa achaziza na ya agenda mucho waza kutate first kakati chiri mabiga wacho katonda ya mani wakutufu wacho na mazima gacho katonda ya mani ila jiviri kwea tulimanya ila jivigende lilo na yenchi kisanyo kinde wanga na chitege ni maulide nange nga bachi ndusi zafo nenga manti mkama hiva zibwe wachiva nga aguru gande nyumba ya mkama itandise okudamu okudamu oda kansu vile nti tina atambula paka nemba tusingie miaka nga vano unyavana na vana vano unyava singwa abazadi Oyogede no gamba muganda otocha mumanyi. Let's talk about muganda ogomanyi. Asoro kubanga achitegeza muganda ogomanyi. Saga lwa ku muganda ogota manyi. Nsizi sewe kubanga sicha mumanyi. Era no kugamba munjagala yoko ngame muganda wo owa 2016 and below. Era naita ajja kugamba singala ba interview ajaga makasta go yoyogeddeko guyakola ki guyaleka muganda oguwaleka olowoza asolo kubanga kyayogera ko kitufu ba muganda oguwaleka ye muntu yagamba nganze sidambye maze bikola bweti nebweti nako sinza gama ndi ajitega ajitegeza kubanga simanyi bizendero byawe okujja ko kyemanyi ndi batambya mbaibu kakati proof yokutamba ya Bible tulijira bangeza de yibara Yesu yatugamba ku la bikolwa yatugamba kulinda yibara yiva mu kitukoze ba mu kyakoze tulinda yibara ngo musumba wandi agadde kuddamu kwa reconciliation chi no mukuru ngo mukuru yakoze jo uliranga ya mugaso nyo na dawa elio mbili kwa Kristo seri mwenga mwe ni elio ngeri mbili kwa Kristo sebaani mwaba sumba ande ila chiso kena mnyumba actually awantu che mutama nyachanyizo kubaga makesho ninyo nti nafumanga nyo kugane mungane kumusonga ze ne muzei wafu Apostle Joseph Serada. Nga ndi ya magiza agabuze chibuzo. What happened? Chichecha abao. Nga ndaba nangi chinso vieko. Nga chigenze we saloza. Ne we sandi subide kutuka. Lali limuku vya vake mirelembe wakati wa fe. Ibuzo vya ngevi okumu okumu. Nga nonya engeje tuveira wo harmoni ya sekumanga. Chitafu omuguru. Ya tuigirizo kwagala. Ila kwa utugira kwa kwa gana na Buruganda. Kakati kwa mba sita waka na chitangi wa kumusi, wata hato kwa kumusi. Uwamu kudu nta waka na tena yenga tisimulava mko. Nchikule kende kwa andaba. Chitao kwa kumusi. Kwa mba ngate muta waka na. Mba mwite tata. Ato uwamu kudu ye, wata waka na tena ye. Mungu wata kana mtia, neka tuonda. Mungu wata waka Kati bobo mbuza nti reconciliation chi oba kudingana cho bakutabagana chikwe nani sinzo okusanyukira noku noku akalatenga nkusabira by the way seriously nandi agadde okulabanga muganda wange aloozi asibujimu addamu okwatagana muzeyi Serada muzeyi Serada is the muzeyi willing because kati obeera naye despite byamuyisizaamu ebinzo bebe njo binzo butabayo birungi engeja ali nti muweleza bakatonda ate kubanga ali wiringi engeja ali nti yetata ate kubanga ali wiringi kakati ebyo kumandi ali wiringi tetubigenda ani ano ba wiringi yonaja ona akoma wo ona akoma wo yebwa bali wiringi eri kyagenda obajalaga obata mu waniriza bata mugira oluji abaches ache yamu abache balekete jano jaba dajja
kubanga ne katuna fumutu ndajali fenga tuli wilingo kulira ngama ndi wema muli wilingo koma ho ngamuma lili do kudda muje tutese so tutweza kogera ku side ya muzadde oba ya tata for this matter ntitali wilingo bali wilingo kwasije kitandikira okay kati nze ni mujulizi nze nso okuyogerera nzikiriza munda yange ndi osanga ali wilingo Kuwa na iba kusonywa. Wengine za festivali fana gana. Ndiyo buli muntu eranga wali nti. Tafana gana muganda mutima gwa kitaba mutima gwa nyina. Buli muntu aina kudanga iyi. Okay. Okay. Uwezo pia wa mamited wa bulabye ko. Ndiyo ulira. Kuya biwulire. Wa amidis bya isemu. Wali ofunye ko bude meyogera ko naye. Bine byasemba okubaawo byabaawo nga sikyamuwuliza naye emabega wali mwaka gumu ntera omusisinkana gyetukyopping eyo wati baneiba bange samukuwa n'omubuuzaako naye munange omanya ng'okomeera kyogamba bino byonna ebyaliwo togendangako waka ng'osula kitende oluggi terwali luggule nagezaako n'empita mwana mwana mwala naye nangamba nti akaseera kali kakyali kazibu nnyo gye bali nga tebagala complicating matters ate nga nange saagala kudda mu bigambo namukamwa kamuku nga saagala afuna excuse ate enziza mu tagaliwe kati nengamba bwebanfunye oluggi naluguddwawo osanga niyogerako naye nemuzamu amaanyi naye nga agenga musabira abyoso tumayo nga nenda omukisa omutuufu agenda kukola ministry egenda launchingwa nga nya January is it the right time okusinzira kugwe sinze managing a timing ye ya season ze katonda eyamuyita namutuma namuwa ekyokukola bwabanga yamugambye budde obwo atandike anze nali ngenda okutandika yangana natandika nako nabingobya katonda kenyini nangamba si bwe budde kati yangambye bwe budde kati sinolwolwo ekyo nze timingi ngoba yange era ntunulira yange biro byange ebyabalala buli muntu akola lugendo olwo nga luli mukama yamanye ebinaku naye nga namusanyukiddeko kuba nti yagumye n'atadda mugwe okubagiza n'asigala n'asala wasigale ng'akyagobeera kyebamugamba okukola nga tumaliriza 2018 abaddemu emboozi nyingi mu kkanisa wa generally emboozi kyesinza okunyumira oba okukwatako ekkanisa eya kristo ebaddemu ebigambo bingi ebiseera ebisinga nze baddemu kugisabira actually mbadde ndowooza mpuliriza 1% nenekweka 99% ku nsonga z'ekkanisa ya kristo generally eno mu uganda bwetuwunzikidde omwaka guno ndi musanyufu nti abasumba n'amakanisa mangi basazeewo okuddayo ku mulimu gwa mukama waffe yesu gw'okubulira enjiri evuba emyoyo kyebeeta revival okuba nti egenda edda mu kanisa and the order is coming back mpolampola entalo zitandise okendeera wetumaliddeko omwaka okwerumba n'okwevuma bigenza bikendeera tukiriza mukama nti bigenda kuddamu kulabika mwaka omupya so ndi musanyufu ku lwekyo kubanga esala yaffe ffenna naddala nze gw'omubulizi w'enjiri ebigambo ebisembayo amatulaba njagala obbangaliza nsooka mbayozayoza omwaka omukadde gubadde gwa mbirigo gwa bireego naye bwe bali kulwana n'ogumalako abafiiriddwamu abantu bammwe basaasira abalwaziza bafunye obubenje obw'enjawulo mukama abagumye ate abawonya emitima naye ate omwaka 2020 mwaka gwa bigambo bipya mwaka katonda mwafuulidde ebintu byonna okubeera nga bijja naawe ekkiriza katonda akufuule mujja oyite mwaka guno ng'oli mulamu tugumaleko tugende mu kulonda nga buli muntu alina ebirowoozo ebipya ebirungi eny'eggwanga ne ku famire ye ne ku bantu be ne mulamu we nga ye okyalina omugaso bulamu bukuume olabirire wegendereze wewala ebyolina okwewala ate yiga okusalawo ebinaakuyamba gwe n'abantu bo
bereba mugaso mulembe guno mulembe gwaffe ate mukama akatukozese bulungi so baagaliza omwaka 2022 omulungi ogw'emirembe n'essanyu obugagga okusinga ennyo okwagala Katonda n'abantu mu linnya lya mukama waffe Yesu Omunazaalesi manya yenze omuweereza.